الله أكبر ما طافوا بالكعبة الله أكبر ما شربوا ماء زمزم وصلوا خلف المقام لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد نحمده جل جلاله ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله تعالى إلى أموم الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أوصيكم رحمكم الله بالتقوى واعلموا أن للتقوى خلقتم ولطاعة الله اجتمعتم ولجلاله ركعتم وسجدتم يقول عز وجل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أما بعد أبدنا وزنبا الله بكنا نيور وعليلو كنا كوروة تتيب وانغارونو نغارونا كوروة كسانيو كارونا كوروة عيدي Ngatugezaako okugoberera obufu bwa mukama waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ne jjajja waffe Ibrahim alayhi salatu wa salam abaali abasaale mu kutandika omulimu guno kubanga n'omubaka wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallama basahaba abamu abaaliko kyakola ekyenjawulo ne mubuuza nti ya Rasulallah lwaki okola bw'oti oluvannyuma lw'okumulaba ng'asala endiga bbiri zombiriri nga zirina amayembe ate mwattunga z'amabala ameeru n'amaddugavu n'abagamba nti nkikola ittibaa ngezaako kugoberera nkola ya mukwano gwa Allah Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu ebyoyo byali biwanvu nnyo olw'ensonga nti makata fi hayatihi bila walad obuwangaazi bwobusinga obungi yabunoonyamu omwana n'abula tusa Allah tabaraka wa taala ku myaka 12 n'amusanyusa n'omwana ayitibwa Ismail ate oluvannyuma n'amuwa omukyala ono yali agumikiriza ayitibwa Sara naye n'amuwa n'azaala omwana ayitibwa Ishaq oyo nno mukwebaza Allah n'amulaga nti mukama wange Allah kyandisaanye omwana ono musaddaake ku lulwo ebyaliwo byali biwanvu Allah okumujjukiza wa ghayru dhalik n'agezaako okutuukiriza okutuusa Allah bwe yamugamba kad saddakta ruya otuukiriza endooto Ibrahimu alaihi salatu wassalaamu n'amukyusizaamu Allah n'amuwa ekiriga bino nno tubigamba abantu ebbanga lyonna bafune ekyokuyiga naye sikijja okuba ekyokujjukanyako kyaffe ekyolwaleero olunaku
olwejjo mwasibye Arafa, abagisibye tusaba Allah jalla jalalu atuwa bulungi bwayo ate tubeeremu abo Allah jalla jalalu benyurudde ensingo zaabwe okuva mu muliro amannya gaabwe ne gawandiikibwa ku jjana. Allahumma amin. Naye Arafa yali yankizo mu kaseera ng'omubaka wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu buwangaazi bwe obw'emyaka 63 yakola hijjaj ne umura 2. Hijja ej ne umura mmeka? Umura 2. Naye mu kaseera nga bali mu Arafa bamaliriza ebisinga obungi bigenze maaso ne swala ya asiri ewedde, fajaahu jibuliru alaihi salatu wassalam, namugira jibuliru alaihi salatu wassalam nagati mukama wa Allah kad karaha alaika salam, Allah akutoledde salamu natuma n'obubaka buno nzije nabwo kutegeeza ebigambo bino. Nakane aya abasinga obungi nga mwe mulina sahaba omubaka Muhammad صلى الله عليه وسلم ايتي و عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جاك كسانت يا آية ايدري يا سمبا يو نعم قالت اليوم وانك محمد وروا علي رونو اكملت لكم دينكم الدين بسلام الله ججزا واتممت عليكم نعمتي نبي انقلبي ان الله بموده ورضيت لكم الاسلام دينا. Naye abasiimidde obusiraamu ebeerenga yeddiini gye mukola ki, gye musoma, gye musinzizaamu Allah tabaraka wa taala. Bamala bimugamba ensonga zaali mpitirivu nnyo era nabbi wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama daa ashabihi yayita basahaba be bonna ne bakuŋŋaana mu Arafa mu kifo eki n'ayogerako gye bali nga bonna bawulira eddoboozi lye nabbi wa Allah ng'eddoboozi lye buli omu alikola ki, aliwulira bulungi. N'ebigambo bye yabagamba mwenjagala olwaleero tujja ekyokuyiga kitono nnyo, mbyabakuutira ebingi omubaka wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'akisimbako n'essira, yabagamba nti alaikum biljamaa عليكم بالجماعة مبرامرا مبكوتيرا مبسبيريرا انتاندا يا كويرو مونتو اتيا اوغ ام بجاجا فاباغاندا بات سوكا بوبا بيتيغيرا نينغيرو نيبازيريتا اغاليا وامو نزفانا نابوزيتو نيبو ابكوتيرا تشيغامبيتشو basahaba ridwanullahi ta'ala alaihim bafuna ekyokuyiga kyoba olaba bwe baali balonda omusikaawe Abubakari Siddiq radiallahu ta'ala an batuula kitole oluvannyuma lw'okubanga baali bafunyiremu obutakkaanya butono, gundi abeere gundi abeere, ne bajjukira ekigambo kya nabbi fa alaikum biljamaa, mubeere butya bumu. Ekigambo ekyo kyali kikulu okutuusa ku mulembe gw'olwaleero. Naye mu olwaleero bwe tuba nga tukakasa nti nahnu fabasiraamu khaira umma, fe tusinga obuki omulembe ogusinga obulungi, tukakasa bikwatagana n'ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bikwatagana tukyali ekibiina ekisinga obulungi wakati nga nabbi wa Allah bwe yayita abasikaabe al ulama abamanyi ate be bafuusa obuzibu eri ki, eri umma, beagati abo basikaabani ne bafuuka obuzibu eri ki, eri umma abamanyi nti lwaki
tebategera ganye nkuze kirevu sikuza nteme mpale sitema nsale kiro sisala mpasasuka kwamu nkome kwamu awo ezitali mpaji nezitujisaye ebitala seko ono nakitunuza mseko oli ate netumalirizanga tusse umma yabawuliriza abaffe newulira ekigambo kya Allah tabaraka wa taala wakati mukuutira nabbi we naffe natukuutira tubeere bumu naga nti watasimu bihabulillahi jamia abanga abasiramu benyanama watasimu bihabulillahi jamia mwenna mubeere omusiraamu atya ogu wala tafaraku temwawukana lwa ntegeera ya ddiini tinze aya ntegeddebwe nti guli ategeddebwe ati olwokuba tategedde nganze kamuggyeko salaamu subhanallahi lmal kudus wakati ngo mbaka wa allah muhammad yawangaala ne bakakasa obulungi nti balabe ba umma balabe be bamulyamu olukwe befudde abasiraamu ba abdullahi ibunu ubaida ibunu salul nga bawangaala ne nabbi wa allah ku lusegere bale naye ku sowaani egi egi nabbi wa allah teyabavuma naye ngaakakasa bannanfuzi ngaakakasa balabe ba umma ngaakakasa si mikwano gye tebamwagala nabbi wa allah nawangaala nabo okutuusa okufa nga talina gwagambye nti abo mubabole abo mubajeeku salaamu era mubasahaba yabuulirako basahaba aba tigundi negundi negundi bannanfuzi olwaleero mmwe mukyakisobola baseeka betulina uganda nowangaala neseeka munno nga mumanyi wairimu nga munanfuusi nemuwangaala naye okutuusa allah wajjulula omu ku mmwe nga tewali amuvumye kikyasoboka allah kyage nti wala tafaraku abange temwawukana ategedde okukuza ekirevu akole ki akuze atategedde ekikuza akole ki abireke oyinza okuba nga gwe okuza ekirevu naye nga tomanyi swala ya kiro gyeyitira ngaomusajja misikini talina kirevu takuza naye nga tagwa swala yakiki ya kiro muleke akole naawe okole enkomerero ffenna tugenda kwanjula mu maaso gani ga allah jalla jalaaluhu eddiini yaffe egi ffenna qurani tusome egi hadithi tuzijja ku muntu yogu yomu naye kiki allah abitulabula dda n'okulaba ngaolwaleero allah atujjukiza naga nti mujjukire ekyengera kya allah tabaraka wa taala kyeyabawa id kuntum ada mujjukire emyaka egyemabega ngaobeera mumuzikiti nga guno nga batemi bampale mathalan nojjira mu suuti yo ngaekoma wansi totemye ne bagera ngaoli ku mavivi ne bakwata makansi ne bagisala yaga nti asebo wanewaffe tuzikomyawa awo obulabe ne bukola ki ne butandika sibuuza gundi owegindi tabuuza gundi owegindi takola bwati allah natudiramu mumyaka gy'enkumi ebbiri ne mukwatagana ne mubeera omusiraamu atya ebyofaayo tubisoma mwatuuza na mukulembeze wa ggwanga ne muga nti leero tufuuse omuntu atya olwaleero omusiraamu ayita ku musiraamu munne naga nti oyo maiti ekola ki etambula bwe bumu bwobusiraamu thanian kyakubiri bukyanga tufuna bifaanaganako bwe bityo obusiraamu bweyongedde kkula oba kukka ebibuuzo mubisigaze mumwe tukulaakulanye oba tukkakkanye nam
kwekunji tubolebwa tutumidwa bifanani ebyenja ulo tukolebwa bulichimu ne tukiriza tutambule bwetu tyo for 20 years emya mwechibina chiru emyaka abiri emyaka makumi ameka ngamuli bwe mutyo ate wallahi kanka babbireko enkole yeri wano mu Kampala woka ewasigaddete kolachi teriyo mwaba wali mu kwevuma no kuswaza ekifaanani kyaki atenga muita mu Qur'an na hadith ne tudda ku media najja yenjala naya tuleri nya nenga akakasa kuba muslimu mu biri wano Kampala nagenda mu western eyo mumbalala ngana oba yunezi kirize zaabwe taze ndi wejindi nese kagundi simuina ko buki ngabatuuka nebebuza namuyita ne ku masjid ewe noli nasalirawo ngatebenkedde mu mutima tuwasalide basiramu banne nemu olwalero netubanga bwe batwala sheko ono ono akuba mu ngalo bamukole ki bamutwale songa luli kyatulumiranga wamu siramu nafa akoze ki afunye obuzibu fenna tuyika banange mukufuna ebyokulabirako abakatuliki bakoppa enkola yaffe kyemba gamba mazima bakoppa enkola yaffe batya nti baka mugone we kajanga kali ku ddiini yaabwe ne bwabanga musumba yakikoze bamugasokoje hayatu kibaru lulama yaabwe neetwa ne bamugana nti wasobezza naye obutasiga kifaanani kiki katukuwerere wengereyo ku PhD basoke byera bire bino era yeye nyini najje eri abawuliriza be naga nti bannange nyinza okuba guno gwe mulundi gwange ogusembyeyo kubeera gye mukola ki nasabye ngenda kweyongerayo okusoma nagende France yeyongerayo okusoma ne batereza ensobi yaabwe thanian kyakubiri ne bwe kiba kigudde mu masomero gaabwe ngebisiyaga bwe byatinkira mujjukirano nga boogera ku King's College Buddo midia yonna neekuba King's College kyatwala ennakuwezi midia okwerabira King's College ennakuwezi batuula butuzi mbaga nti ani musomesa gundi ne gundi tubajjemu tukijje mu mawulire nemu abasiraamu ne muvumaŋŋana okumala emyaka 20 abatanywa omwenge emyaka 2 Allah abitulabula kodda Allah febe wa Qur'an numbaka wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallama natuwa hadith ne wabitukwasa fetukole ebikolwa ebyo uliya aya Allah musatul mu'minun ayatan musatu Allah ya gamba nagant fataqatta'u amrahum bainahum zubran kullu hizbin bima ladayhim farihun abasiramba batula nebetemamu fetuli bekibuli fenakasero fe supreme fe buliomu ngobu binja bumani era buli kamune katekawe enkola yako nenzikiriza yaki yako eranga buliomu kyaliko musanyifu obusiramu bugende muki fetatufayo obusiramu buliomu wali nga mutebenkevu awonno Allah tabaraka wa taala oyayogerera ekigambo ekigamba nti mujjukire nti akadde kagenda kutuuka nga mumaze okukola ebyo byonna naye mulowoozanga ku aya Allah eri mu suratul anfal aya yanamu mukaaga wakitiibwa Allah jalla jalaaluhu weyatugambira naga nti waatiu llaha abange mugondere Allah wa rasulahu nombakawe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nagantu wala tanazau mwejje mawulire mwejje muntalo mwejje mukuyombagana olwensonga bwemunabikola ebyo byonna fatafsharu
genda kuonona mugenda kuonona oluvanyuma lwa kuonona kiya kigenda okudilira watadhhaba rihukum akawowoka mwaka obusiramu buli ombu abadde yegomba Allah agenda kajjawo nga batunulira omusiramu balaba mutujju tekiriwo olwaleero bwokuzakuzamu ku kirevu noyambala ekanzu kati imaamu wa fono Allah nakyongera nekigajjamu kiti a week years ngaessimu zeyakafuna okuva mu seemu ayi tezibalwa batugambye oli mutujju watadhhaba rihukum akawowoka mwaka obusiramu nekakolaki nekagwawo songa we mwamusanganga edda nga imaamu buli omu ngaga nti ekyapa kyange kankiterese imaamu womuzikiti ani akyasobola okimuteresa ani akyasobola okukolaki okimuteresa abanga eyo ye umma nabbi wa allah muhammad sallallahu alaihi wasallama yakitulabulako dda natuga nti tubeere bumu tetwawukana naye olw'okwawukana kwaffe entalo zaffe okuyombera mu irimu gwali yagga nti buli omu ayinategeera nga bwotegeera ani naku mulembe gwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama yayogeranga ebigambo basahaba ne bagenda ewa abubakari nebavuga nti owaye abubakari nabbi agambye bwati kituufu naye nga nabbi yakoze eki yayogedde abubakari naga nti ye bwaba yayogedde kiki mazima kituufu naye mwe olwaleero nemuwangalira mu nkola nga mulinga abatalina quran abo walimu nemwevuma enkya neggulo ku makya n'akawungeezi ate n'abagoberezi ne bawangalira mu bulamu bwa bawagira ndi ttiimu seeka gundi ndi ttiimu seeka gundi ndi ttiimu seeka gundi nam twezakka kyekisooka baseeka bangi wano mu uganda ye ng'alaba jjana yagimala era ng'alamu abasigadde byemukola biki bifumu maaso ga allah abange allah tagenda tutunuulira mirimu gy'abantu bwetunula mu byokola olabe ku bulimba bw'oliko oyinza okuba oli seeka yes essolo zikwata bulungi muki mu jjama naye nga mukwana baka abasajja totudde osula ntebe temuliiwo tumale ebbamenya naffe tugende tuseeka va ku mukyala gundi byebinayamba umma oba tutuule tuddeyo tulabe allah atugamba ki nabbi yatugamba ki we mwawukanye mumasala kimala bukolanga bw'olabye n'omulala akole nga bwakoze ki bwalabye allah alikola ki alisalawo gwetunuulire olabe abamanyi ba umma bonna betusomako bonna bwaba shafii bwaba maliki bwaba hambali bonna bamenye omukwatya bajjanga begoberera siwe kiri abasinga basomangana kubanna kubannaabwe nene webayawukana tewali yavuma munne muolwaleero abalina doctorate abalina degree abalina magister nemubeeraawo nga muvumaŋŋana enkya neggulo irimu eringa eyakoze eki eyaweddeyo abanga ekyo kikyamu nze mbakuutira mu abasiramu b'ennyanama kati wano wetutudde wano wetutudde nga wano wetutudde kitumala okutandika enkola eyaffe tiwadde tokuza kirevu naye sikugjaako salaamu bwofuna obuzibu mbeerawo nze kankuza kiki allah mwali mpeera empeera gwoyinza okuba okuza ekirevu naye nga tosaddaaka nga allah ne bwakuwa ebyenkana bitya naye nga kasajja katutekalina kirevu nga buli wekasanga omwetaavu kakwata muki nekamuwa ekyo kyokka kijja simisa allah akawejjana ekyo kyokka abanga tetulina kukola nga bwe mukola tetulina kukola nga bwe mukola ki nga bwe mukola oba kutegeera nga bwe mutegeera baddu ba allah tabaraka wataala lithan ummeene esaanyeewo olw'entalo zetwetandikidde ffe abasiraamu ne zitulemu okumalawo era nga ffe abasiraamu kano ka mumesagi kagenda eri abakulembeze ku mitendera gyonna buli saidi yonna gy'oli oba oli waawa
madama ngori wa busilamu ngabwe weita chanaku chachi chanaku nabadde ku mawulire nenda ba omu kuba mufti betuina naga anti wallahi billahi tallahi chikafuwe tetucha asobola kuderi awakanya Allah wakanya nabbi obali kubibye tetucha asobola kutula nachi nabo etu chakula bilako eroe mkulembezo wachi gwawuliriza atamanyi akuteka muchi akhiri matafu yenga Allah mujye munsi mwemugenda sigala mutya elamu abawuliriza mbakutira temudda mututeka ko nyomachi matu mwemukore ebibateko obuchi rumu mwabawuliriza mukole bibateko obumu bwezija ne kusomesha kirevunga gwe toli comfortable nacho gaseka asomeseza bulungi amututa mutwale atamututamuleke Ochitaget ebyo bijja kubayamba ng'obusiraamu naye atefa abamanyi abayinako kye bamanyi bwe tunakeera ne tuteeka entalo mbatamanyi ekiddirira kugenda kubeera kuttiŋŋana ate twali tukirabyeko mu busiraamu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allahu Allahu akbar walillahi alhamdu kanuenda kajja mbigambo akasembayo atenga kakulu nnyo enda kajja mu bigambo bya Ibrahim alayhi salatu wassalam ne mchala we omukulu aitibwa Sara wakati Allah jalla jalaluhu byamare banga ngataba wadde mwana ekisoka mwabasajja Allah bawadde obusobozi muzaale aban temweri mitinga muzaale abaki abaana nesenga kijja hajati mukuru hajati wo chala wo mgoina nakanti hajji omanyi ntye abaana bana abasatu betuina songerako sikolaki bwotaga nti hajati kasitako zeki asazeewo kano bwe baagala bakatwale bwe baagala bakaleke Sara nga Allah tannamuwa mwana baina meidi ewaka mwewe muita bakadama kati bainani kadame ewaka kubera ne kadame ewaka Sara natunula natunula ali bawa wasani narabanga buli gwana aleta obujja bujja mulu machi nyo Sara nagamba omwami we namuga nti haji mpasiza kadamu oyo gwenga bona atula ewaka mwina waka kosi mumazo na kemi aka ena kati mugenda mwemeka ate kadu ko kufumbirwa bota kwati bwansonyi gamba haji chaji nkwega iride bobonga tako wasono mwana abadde atukolera waka kajaba kubawala naye katufu katufu nyo olwachi muba mukategedde obuyonjo bwako enfumba yako empisa zako enfayo yachi mukalekedde ne kubana abachara mbakubiriza mutukubirize nyo tuwaseba made betumaze na bebange waka mutuyambeko mutulemereko nnyo genti omwana ntumaze naye haji emyaka kati sena tekaweze zabiri mwebiri ntiye kawa mahari okajewa atako tekajja kuluma nnyo ngakwe naleta ngatokola ki
kubaka nuwanga deko na kukati omanyine mpisa zako atobo chaswa no kadumira tewaye te haji tomu wabu tuunda buli musukari munji dhani yori guona akubira kubuze ongamba ngani bayari ampasa ya kwebu zako nebifana gana kubwebitu somu tukubirize orwe nkore yonenja gariza Sara jeyagariza Hajara ngabade mkoza wachi mganti omwami tumugabane namwe mutukubirize abakozi abawangalide wakati bajembu kozi bafukire dala bachara baffe are nyina lwachi nchirese wano ebitundu kyenda ku buli kikumi omukyala nga mwina media wakamusowagana mu katono notu mu mukozi kabe airtime kukuru nga geno tereko sente zino naga muwasize dala anti munayi wafunye okutuma wasa ndoza kati mwe yagalo mkwano gwa maguri wala okusinga okudala ebyo mutukubirize bukubiriza tubakole ki tubawase bandange no idi yakusala bisoro idi yakusala bichi bisoro buli Allah gwa wadde obusobozi kola ki sala eranze nzo mukubakoze byafayo hajati bwe yankubidde simu na nganta nafuna sharia ya idi nembuza sharia mekanti yabiri mwetano nengenda kalerwe nembuze mbuzi ya mekanti yabiri mwetano nengule mbuzi nenjimua nemuga sharia damu je wasalira mu idi yewedde nayo kolechi osare echikuru kuyidi eno kulya nyama kulya chi nyama ngatusaze ebisoro Allah tabaraka wa taala biatura gilo kukorachi bota banafamu yoyo ambizi no ganti Allah kamweko makumi abili kuwa tezili mumu zikorachi mwaga la gara silamu tebazirunda jebali yake bazirunda waina nebara wano kukampala ama silamu nga inebara zemeka kaseka nze sigenda yeyo sente zinsangeno zijabu jako akaunti kana inzo kuwa msilamu nagati munga mwembi zizangkumi echo techiri mumu zisaribuwa evisole visaribuwa Allah nombaka weba abitusomesa da engamia ngeboze zio miyake meka ente afazali ngamiyake meka embuzi endiga abamu abamanyi bagala nokuleta mwembogo bagala okuleta mwenchi bajamaa abalunzi bobumiu tota kamiu kombo sala dhuhia kasale ngo sala mva za kulia waka kasale ngo sala chi mva za kulia wachi waka msaja na muride ngakula oda bamulete lente yo kusala kudhuhia na kutira ajati na mga ngenda sali la wahajati muto na mbega ilide sura ya gendo sali enteyo ntie mbega ilide ebyenda mugabe amaliba mugabe ebigere omutwe naye ebisambi byange byonna bina mbisanga mu store haja te kisumuluzo kikwate ente bajawuzemu emirundi ena bajikuterekere mu store bakusalireko nga bwolya naye nga muliraano awo yaake tomanyikyalidde n'abatali basiraamu mubakole ki mubawe mumujjukira omukyala bamuwa ennyama didi era ali abisoro nga si musiraamu olwessanyu eringi naga nti alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna batuwadde akaki akanyama kakati omuntu bwatyo gwokwata ebisambi byente bina haja ti abikutere mu nyumba otandika osala asalako bwe bakusalirako mbuto bwe bakwokyerako paka ennyama yo bweregwawo bwogiyira omunnyo enkya neggulu ereme kukola ki ereme kuwunya bannange byemusaze ate mugabeeko ani kumuyagambye imamu nti imamu dhuhiya yange jengendo sala ngenda kuleterako kiro ani muza imamu alaka ali bulungi nani yamukyekinze mwalabe daladala ali bulungi abange musale ennaku tuyinezi satu ngojeko olwaleero maaso tuyinayo mmeka zonna zakusala yasala leero bwokalirirako mpola naye bwoteza nte yonna nakugirya waka n'ogobako n'abaana
no sanga we wale sakambe siwe kati ani ya jiwa na kambe tembanga mwazanyide ku nyama yange masajja mwe bitebiliyo tebikolachi tebiliyo akasemba yo musanyuke lunaku lwachi lwa kusanyuka obusilamu tebugananga ko kusanyuka neeka ifia ensanyuka yekolachi yeyononeka yette sanyulyo nemusanyuke basajja mwa bali wanonga Allah akuwadde ku busobozi family yo jitwale ko autu lero yes bamare chemisana bakwate hajati nabana mugenda mbadde masomo mwezi mulamba temwogera mtele message ku WhatsApp mugaya hajati yambala tugenda autu mtukae musanyuke bamunakoma ku geti olusirika ruddemu naye gwe nobeerawo nga outing ya mukyalawo genda ku mulimu na mukatale kafulume muhaji olwagenze gula ennyaanya n'obutungulu abange ekyo tukyekuumeko mbakuutira nga nange seereseeyo tutye Allah tutyani Allah kyakubiri twewale enjawukana z'obusiraamu iri muteggwayo ategedde nga bw'ategedde ategeere bw'osanga imaamu ng'asomeddwa asomeddwaze bw'alituuka mu maaso ga Allah alimwanjulira nti Allah nze nasoma ki duwa gwe zireke naye bw'onaamuvuma leero n'omuvuma enkya ng'ate alina baali ekyokulabirako gye olwo obusiraamu tubulekawa tubukolaki ebintu ebimutu andibadde tujjamu ebyokuyiga nga byabwongo okutegeera okitegeera nga bya Muawiya bun abi Sufyan kambawako okulabya ku katono yatta abantu ba famire ya nabbi 70 abantu nsa nga abajjako bulago naye yali mukulembeze wabuki kyokka obusiraamu butugamba tetumukritisizinga tetumuvumirira era bwoddayo bwe tumwogerako tugaa nti radiyallahu anhu Allah yamukolaki mwetemufuna mukyakuyiga abasiraamu noga lwaki ono Allah teyamunyigira ngaatase baluganda baani bannabbi naye gwe nosanga abali ku mucere gwabwe n'ennyama bali ku la ilaha illa ne bakulumya omutwe la ilaha illa Allah allahumma salli ala muhammad abo ne bakulumya omuki omutwe gwosobodde okukakasa mukakasa akole kyokolaki kyoyagala gwotasobodde tovuma obusiraamu bujja kukulaakulana obusiraamu bujja kukolaki inna allaha yamurukum bi amrin bada bihi nafsihi wathana bihi lmalaika wathalatha bikum lmuminuna haith qal inna allaha wamalaikatahu yusalluna ala nabiyi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين من أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمل أعداءك أعداء الدين اللهم هات نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اجعلنا صالحين مصلحين هداة مهتدين يا رب العالمين هداة مهتدين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النيران اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والجنة الفردوس أي الله تقول منكن الله رجتيوة Allah yanukula nyongo muddu asanyuse Allah abasinga basanyufu bagenda lya pirawo
Allah anukulu kusaba kwa fe omwetavu mufe Allah muwe omwavu Allah mugagga waze ataina Allah muwe omuradde Allah mususe ai Allah tutase mbere mbi tuwe nkolagana nenkwatagana nokubera obumu obobusilamu birahmatika ya arhamar rahimin ai Allah akwakasonga joli kanafu ai Allah tuchasobola okubera obumu ai Allah tukwegayira nga tukusaba oteke Allah mbaddu ai Allah wawulirize ebigambo Allah nebajjamu ebisinga okubeera ebirungi tukumira abakulembeze baffe ab'omuzikiti guno ai Allah n'abaddu aberekereza nebateeka ya kasente kaabwe Allah baguweta kakululwo Allah nga tebagenda zimba koloji wabula Allah nga bagenda gaziya nyumba yo nakubeera nga Allah ekifo bakiteekerateekera Allah baddu bagenda kusaala nakutenda tukusaba Allah buli omu musiime mbuzito bwe Allah buli omu musiime mbuzito bwe ai Allah buli omu musiime mbuzito bwe وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد